kozawa bire zo kumaja omulamu gwa John Ssebaana Kizito kutusidwa kulutikko Namirembe mugusabira nokusema birungi byakoledde gwanga gwengzidwa mu lutikko wakati mukukolo byenyimba. Okusaba kwetabye kabakungu kuva mu gavumenti ya wakati neye mengo bakulemeddwa mu Katikkiro Ssetimba Mayiga Nampala wa NL Parliament Ruth Nankabirwa Retired Conductor Kiza Besigye Omulangira Kasimu na Kibinge Amama Babazi n'abalala n'essanyu lyatusuubiza yerituwoomera Ninda jantwala yona mwesiga bwesizi. Bishop Harrington Ntibya myuka sabalizi ukensa Uganda ya kulide mukusabira omwego omugezi era nga liwako omulabirizi wa West Buganda Henry Katumba Tamale. Omulabirizi Tamale mu kubuulira asabye abantu okuvamu omuze okugjawanira ebyobugagabula bano nnyo omukisa gwabwe guli ng'omugenzi bw'abadde mu nsi bw'abadde aweereza olumu abadde avumwa olumu abadde atuuyana olumu abadde ayigganyizibwa naye eri liri bassanyu gyereere ye pulezidenti wa DP Nobert Mao mukwogera kwagumiza bannayuganda abawedde mu nsi olwa gavumenti eri kukulemera mu biyinza n'ategeeza nti emyaka 30 nnyo ku myaka 12 abalikutigye baliridde Yesu okudda Miaka 30 n'omusobyo abantu bagamba tubiveeko kati Uganda tegenda kukyuka katugumire embeera singa byali bwe bityo singa tukomawo wano buli lwa sande kuba mukama waffe nga tumulinze myaka 12 n'omusobyo buli lwa sande tukungana obwakabaka bw'obujje obwakabaka bw'obujje Bananga bana Uganda tuleme kugwamu essuubi ebintu bijja kukyuka mu linnya lyono. Bwamule kwanga bakulemedde bya system bebaza president sinde okukkiriza okuzika kitabu mu ngeri ekikongo bale bebaza sabasajja olw'okulambula kitabu yali akyale mu ddwali n'akasero ekintu ekitaita kulabikalabika. Twagala okusiima sabasajja kabaka wa Buganda eyakola ekintu ekitakolebwa najja ng'omulaba alumizibwa najja okukyalira taata ng'akyali mu ddwaliro era n'alagira abasawo nti buli lunaku bamukubira essimu bamubuulire bw'asiibye bamubuulire bwe yasuze. Olw'obuweereza bwe eri obwakabaka bamutadde ku bendera ya Buganda nga bagigase ku ya Uganda gye basoose okumussaako. Ye Katikkiro Ssetimba Mayiga akwedde ku mugenzi ge yakolera ennyo okussa Buganda ku ntikko n'okulwanira ensonga za Buganda Ssemasonga ettaano. Yayagala nnyo Kabaka. Yayagala nnyo ekika kye. Yayagala nnyo obuwangwa n'ennono. Okuza Buganda ku ntikko Ssebaana teyakitwalanga ng'ombo wabula yakikolerera. Katikkiro asinzidde wano ayambalidde bannabyabufuzi abafudde ebyobufuzi omuzannyo nga basinga tebakyalina mugongo olw'engeri bakyusakyusamu ebibiina nga bakyusa engoye. Abalowooza nti ebyobufuzi kazannyo be bamunyi ebyabwe era abakyusa ku mulimu abutikapa ku mulungi gw'abantu abatikapana ku mulungi gwa Uganda abalowooza be bato kumakya bakulu enkya bakiragala nti bannabyabufuzi Mayiga oluvannyuma asomye obubaka wa Ssabasajja Okukungubagira musajja we olw'ebirungi entoko by'alese akoledde Obuganda. Okwogatta n'okuba nti abadde muwanguzi wa ddembe n'obwenkanya ate mutya mutya.
yena nkabiru asasida abadipi olokupi wako abantu babona mbajiru wako mkasina pawe kaga omuli alisa wani switchwi na Mathias Nsubuga mzebo nifasipa njima minister Maria Luga Mtagamba katine Ssebaana onirana yagwede kwa bannabyabufuzi abogele binyo haluwe mbele liwa mguanga mifacho kwa wala government buli lwe tufirwa tuogera bigambo bingi byogeddwa ku ekitiibwa Ssebaana muli muntu yali egombye n'agaha singa nze gwe boogerako bwe batyo. But you have the chance, you still have the chance okwetunulako okwekebera n'okukyusa. Ulivomla kufulumizidwa akati mukubira bendera za DP. Julius Kafuluma, Najizo Ssetimba, Kusekede Gule ino, Bukedde TV.